Saba wakitibwa omulangira Jjuuko. Weewaawo yenze omulangira Jjuuko munnabuddu. Ejja amaanyi nga mangi. Egaali bayajja batuwadde eggaali. Essebo. Era bweza nnyo, bweza ddala era njagala okutumira abantu baffe bonna mawanga ag'enjawulo, bannabyabuwangwa, bannabyannono, banne tukole ennono tumanye bajjajjaffe basobole tutuusaako ebirungi. Tubaagale, tuyagalize, twagalane, tubeere kimu. Omulangira Jjuuko munnabuddu kye mbakubiriza okwagala obujjajjaffe gaali. Gaali, kangi balambuzeeko. Bakyaleeta leero. Gaali amaanyi mangi. Bakyaleeta n'endala. Bannamukutu bonna mbaagala nnyo. Banna YouTube channel, ab'okumanya n'okutegeera, ba TikTokers, bonna wamu baffe bonna. Tubaagala nnyo era mbaagaliza ssanyu na mirembe bajjajja bakuumira ebyabwe bakama baffe bwe basinga okumanya. Bannamukutu, eggaali zo tugenda kuzivuga mpaka kuwulira bubi. Nzakutte mu kintu bwe mba nina essanyu weriti kitegeeza omuntu yenna n'amanya nono wakufuna essanyu. Ate kisinziira ani? Gajja tukole lubaale tusirike. Mukole lubaale musirike. Ebisigadde tubikwase bakama bafu. Tugoberere, tufune okumanya n'okutegeera, kimu kijja kwekola. Omunnabuddu yenze. Abantu abasinga nno bakuwulira tebakulabangako. Abamu bakulabako omulundi gwabwe gusooka. Gaali yiino. Aliya, kawundo. Sikana akawundo kemumanyi. Wabula kino kiwundo. Bisti. Mpologoma.